Abamu ku batuuze batusanze mu kifo kino wabadde wasuliddwa omulambo batutegeezezza nti bawulidde enduulu mu kiro ne bateebereza okuba nti yabadde mubbi wabula kibabuseeko okusanga nga waliwo omuntu attiddwa n'asuulibwa mu kitundu kyabwe. Zadde sanga muna musanvu kitundu munaana bwe bakubidde enduulu. Waliwo ettemu eryeyongedde mu kitundu kyaffe kubanga ebbanga sidde ne waliwo omuntu gwe basuula wali eri omuwala bamutta. Ssentebe w'ekitundu kino Yowas Mulindwa ategeezezza nti omuntu ono tamanyikiddwa mu kitundu kye era nga yandiba nga yeeteddwa buleetebwa n'asuulibwa mu kifo kino ng'amaliriza okumutta. Okusinziira ku bantu bonna ab'ekitundu tewali amumanyi. Kirabika nti alifo gye yavudde najja agezeeko okuba byakola eby'obumenyi bw'amateeka mu kitundu abatuuze nabo ne beerwanako mpozi obaolyawo ne batwalira amateeka mu ngalo. Abamu ku batuuze basabye LC okuddamu okuwandiisa abantu ababazze mu kitundu kyabwe. Bana ndika otambula ku bitundu nga tembamanyi kati era kye kimu n'oyo ayinza okubawaa ku kitundu naye tamanyiddwa. Ekisooka tamanyiddwa kiki yabadde akola, ayinza okugamba nti mubbi nga te teyabadde mubbi. Atwala poliisi y'e Namalere Anton Opuma akakasizza okutibwa kw'omusajja ono era n'ategeeza nti omulambo gutwaliddwa mu ggwanika e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Kyanoonyereza naye nga ayinza okuba tetujja kukugamba bali mubi kubawona. Ebyo nga biri bityo abantu babiri omwami n'omukyala basangiddwa nga bafiiridde mu nnyumba yaabwe mu basula nga kiteeberezebwa okuba nga bafudde kiziyiro ekyavudde ku ssigiri eyabaddeko entamu y'ebijanjaalo ng'eno eteeberezebwa okuba nti yavuddeko ekiziyiro. Eno ssigiri ng'egyokubaddeko oba bijanjaalo oba byasiiridde nti bayinza okuba bafudde kiziyiro kati ki gyasinga kutegeera kijja ku kinaaba wakati wa poliisi okunoonyereza kyenaaba efunye. Abafudde kubaddeko Sharif Ssengabi ow'emyaka 24 ng'ono abadde muzimbi ate ye omukyala tategerekese mannya olw'okubeera nti tekubadde abadde amumanyi. Bano bonna batuuze ku kyalo Kabulengwa ekisangibwa ekyebando mu disitulikiti y'ewakiso. Nekikumira abantu okufumbira mu mayumba n'abantu obutalipooti nga bantu bannanyini mayumba. Poliisi okuva e Nansana ezze n'etwala emirambo mu ggwanika e Mulago okwongera okwekebejjebwa naye ng'erabudde abatuuze akabi akali mu kufumbira mu nju naddala ekiro. Abo Batuusa ne Sharif Ssebunnya be bakusakidde eggulye lino ku lwa Bukedde TV 1.